Political talk eyo twandibadde tugikozesa nga tulina eddoboozi eryawamu, owulira? Naye Honorable Kyagulanyi ye yasalawo yefuula superior, owulira? Fe bayimbi banna ab'amaanyi ayagala kutukakasa, ayagala kutulagako. Kenzo, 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 Kenzo. Eza. Okola ensobi, okola ensobi. Wulira, mukwano. Bakumatuuka tono, ogendagenda kuwoyogere. Okay. Wano recently, wadde Kamiliyoni yefuulafula, Kamiliyoni yekola biki, walabi kyeyamukoze, owulira? Najja okwegatta ku People Power mu mirembe, yeewaddeyo n'agana omwendoosinga, ate nayendoosinga bakabakko. What does that mean? Nesawa yaleero tannamwogerako. Byeyankola biri byenagamba byenyini byali mukukola noono, owulira? Fe atulaga mbu wakabi, fe tumwetaaga, tatwetaaga, ate wadde eri ng'agira ati okitegera goza fe tuli basiru. Are we stupid? Eh? Ate kati awo Owulira? Namusindikidde voice. Ovudde. Mpuliriza, namusindikidde voice note nze kenyini. Ne mugamba, munnange nno twandikwataganidde wamu ne tukola ebintu bino, kubanga sikulinaako buzibu. Naye abawagizi buli mwakola meeting ne mugamba nti banfrustrating. Eyo meeting mwalimu abantu bange ne baŋŋamba, ne mugamba meeting yaliwo, naye akimanyi voice note yagiwuliriza, yaganya ogiddamu. Kati omuntu bwotyo bw'oyinza okukolagana naye? Eh? Oyinza okukolagana naye? No, Kenzo, olina ekintu kyotamanyi, kubanga Kenzo, ojjukira tuddeyo ku byobuyimbi. Lwaki ffe tubeera abasiru, ye n'abeera omugezi? Are we stupid? No, Bobi tannabeera mugezi. Nze sijja mu Kenzo, mwe mwenna mwenna muli bantu bange. Bobi, I can tell you, president wange, naye kati kyenjagala Ojja musooke mwogereko ne Bobi Wine, musooke mwogereko ne Bobi Wine, mumugambe tatuyisaamu maaso. Ayagala tumuyambe mu kampeyini ye, naye kifa atusuule. Gavumenti etunyige ng'ali eri aseka. Eh? Bw'aba ayagala tumuyamba, gye tukwataganire wamu. Gavumenti nga gwesinga okunyiga, Kenzo. Muwano mwali muyimba, ye musajja wattu nga tayimba. Anti kankubuuze, kankubuuze, wali oyagala tukole ki? Ensonga zezamba pulezidenti. Nze nakeera enkya ne bamukwata nenyimba enyimba bbiri, nayimba biwube nenyimba volongoto nga mulwanirira, yakayimba mmeka ezinwanirira. Bwe nabadde egundi yampereza yadde 20,000 ezingulira emmere, yazimpereza. No, Kenzo. Oba mulowooza ffe tuli basiru? Kenzo, Eh? weetaaga okugenda n'okwatagana ne Bobi Wine nga Ah, sisobola kugenda kukwatagana na Bobi Wine nga ye tandabamu value. Sebo, nange ndi Eddy Kenzo, owulira? Nyina abawagizi bange, nkoleredde erinnya lyange, ndibonaabonedde. Bw'aba amanyi nti nsobola okugatta etoffaali ku kintu kye, abeere omuntu omukakamu, amalala gaki? Bobi Wine talina malala wano, nze amalala sigalaba. Ogalaba lwansonga omukwano gukubuganye. Love is blind. Ah, ah, Kenzo, oli muganda wange. Nze Kenzo, however much okimanyi. Nze kojja siri pretend. Omusajja oyo yanyiizizza, nze yanyiizizza. Ali mukwefuula mugezi bwati. No, gwolina Ali mukwefuula mugezi bwati. Omanyi ebintu, omanyi gwe position ya Bobi Wine wali ogibaddemukko. Nanti labayo, Bobi Wine ebbanga lyonna nze abadde muntu wange, nga bwaba alina kyayagala mwesizeewo akiŋŋamba. Nayimba ennyimba ezinyigiriza gavumenti nga si yandagidde, okitegeere? Teyandagirako nti genda oziyimbe. Nze nakwatibwako nenyina nenziyimba, siri musanyufu, nezimuyamba. Naye gwe nga gwe, gwe nga gwe Kenzo, eno embeera eriwo, leave alone, tugyewo Bobi Wine mu kifaananyi kino. Ate tulina kyetuyinza okukola nga leader yeefudde wakabi, twandibadde tusobola okikola nga tulina eddoboozi eryawamu. Eh? No. Naye kakati ayagala tulaga nti tuli bafala, ye mugezi, bwagira eti bwakukuta, eno ayogera naawe mu inbox, eno agenda eri, eno ate No, kati Kenzo, njagala kubabuuza, industry yammwe omusajja ono yajja n'agikola ki? N'agiraidinga, n'akwata Bebe Cool n'amukola ki, n'akwata Kamiliyoni n'amubuzaabuza, Mayinja Ekintu kya Bobi Wine kitegerekeka, ekyali kya Bebe Cool. Bebe Cool kuva dda ye mukulu muwagizi w'NRM, ate Bebe Cool is a politician lwa nsonga politics, ali mu family, kyamumusaayi, owulira? Bobi Wine is a, Bebe Cool is a politician, family yonna ya byabufuzi kubeera mu bajjajjaabe, owulira? Tolinamu okumenya, ate yasalawo okuwagira Museveni, ekyo si kibi. Naye kisinga obukulu kyandibadde bwe kiti nti ffe abaana ba ghetto tunyigirizibwa, era ennaku yaffe tugimanyi. Onfuna? Nze ebintu byonna byenkoze nga nyigiriza gavumenti eno, si mwe mwandagira. Ekyo kinkakatako kuba nze nyina ennaku yange. Naye ate bwe munaddawo okundaga mbwe muli bakabizi, ndi musiru. Wallahi, am not stupid. Nja kuwagira Museveni, ate nja kuyiwawo omubiri, ate nja kubalemesa. Ah, ekyo Kenzo. Bobi akagane. Kenzo, eyo egenda kubeera. Kubanga Bobi Wine, nze Bobi Wine kankole kujja, nze ndi munyiivu. Bobi Wine taŋŋamba nga kokola bintu byenkola. Kakati Nze nkuze nyina. Owulira ebyo ebintu byokola. Ali essaawa ya leero n'omukubi n'omusindikira message n'omuka, muganda wange, nti waliwo ekikyamu ekigenda mu maaso, naye tusooke tukijje mu ddiiro. Nawuliwinga natakudda namu nagamba okuliplayinga. Kenzo, kankubuuze. Nze omanyi nakoma ddi kati omanyi problem gye tulina, Bobi Wine kati wali yasukkawo wetu. Kati alwane entalo ze, alwane entalo ze. Bw'aba wakabi nnyo, tukkiriza abeere wakabi, alwane entalo ze, fe atuleke. Bw'oba tosobola kudiiringa nange ng'ondaba nga akanake, ondaba nga atalina amakulu, genda alwane eka. Alwane eka. Nze kyenkukingiriza, okimanyi, the last mistake gyogenda okukola, Kenzo, egenda kudestroyingira career yo bw'olivaayo public no announcing kino kikugamba. Kojja, ffe twanyigirizibwa dda. Gavumenti eno etunyigiriza ebbanga lyonna, tetugigumira. Oba siyimba Uganda, kasita nja kuyimba eggine. Oba banayagala bampangira olugwenfe, manye nti nvuddewo. Oh, anti- Naye nze saagala kamomiro. Nze ndi Eddy Kenzo, nze nekoledde erinnya lyange, terya myambyeko. Owulira? Bobi Wine muwanyewanye mubulandinze, njogedde nga bwe yanyamba. Nze Bobi Wine tanyambangako, naye ebyo byonna byenjogera mbadde nga mbyogera kumubimbisa asobole okufuna erinnya eddene. Kati ensobi Naye yali anyamba. Kati gwe ensobi eriruka? Ensobi eri wano, yeeraga, okitegeera, yefuula mbu ate ye wakabi nnyo, ffe taagala kwogera naffe. Simanyi oba ayagala tukole tutya. Kati gwe nga gwe Oba osobola okwogera, bw'aba asobola okuwa obudde kabako n'abuwaganaga ekikola. Kati yakoze Chameleone n'agaana okwendoosinga Chameleone. Essaawa yaleero genda okebere ku post y'ekiwulira, genda okebere ku post y'ekimutwe bwe Mayinja bwe yavudde ewa Bobi Wine. Eddie Mutwe yakutte ekifaananyi kya Mayinja nga betunuulidde ne Bobi, n'agamba oba yayogedde kyawo nga kyabusosoze. Naye mazima ddala Mayinja bw'aba avudde eri nayambala enkofiira ya red, tekirina kyekyongera ku people power. Ate omuntu atuula ne Bobi Wine mu mmotoka bw'aba ayogedde ekintu, kitegeeza Bobi yasosodde. Ffe tetuli baana bato. Eyo screenshot kangikuweereze, naawe otunuulire ekifaananyi kino, nkuwulire. Kirina ekifaananyi, kirina Eddy yakimpeereza. Oba Mayinja yakola ensobi.